wano waliwo omubaka okuva lwe yalondebwa taddangamu kulabikako. Shamimu Malende osasula omusaala gwaki? Aliriddawa simanyi gyali naye Shamimu Malende abeerawa era omusaala gwasasulwa gwaki? Kati oyomba bizinesi z'abasomesa. So wekanga nga omwana wa Nasale kyekiba kikumukugisa e Kampala omutwale Kapchorwa agenda kusoma kyennyo nibanneka kati yabadde agenze agenda omwana wa Nasale omwana wa Pitwe Kapchorwa aba agenze kusoma ki? Mutwala kulaba gundi Sipu Falls mutwala wa P7 kati omwana wa P1 yasomye ku Sipu Falls. Awo abadde omulala abadde yayinza okikola senga mwataddewo Vinka ninwaje omukubye senga mwataddewo Vinka wininwaje bibye saabitegedde naye ng'oluyimba aganaga oluyimba adde oluleka. Waliwo omulala gwe kennakuwulira ng'okoze concert ekiyimba kyo kyatandise okutambula bulungi nnyo. Kati nno mawulire ga nnaku mawulire ga Marera gaba gasanyu muzanyiwe amawulire ga nnaku okwetoloola eggwanga lyonna. Tubadde tukyali ate kugwa mbuzi kuwala mpanju ate endiga ate yeewalampye ku nte. Embwa n'emekete mmwanyi. Embwa emekese mmwanyi. Kibi nnyo kibi ddala tubadde tukyali gw'abaana ate munnabyabufuzi omukukunavu omukuukuutivu omusajja ow'amaanyi ennyo mu mambuka eyo omukulu Moses Ali omubaka wa Jumani Kyaddaaki amaze nakkiriza n'ava mu bulamu bw'ensi eno. Olulimi olwo teruba lulungi Kyaddaaki of course abeera nga abadde alwana lwaki ngambye nti Kyaddaaki Moses Ali aludde ng'alina obulwadde ensi yonna ng'ekimanyi nti Moses Ali abadde alina ekirwadde ekimusumbuwa. Abalala bagamba kansa tetumanyi ekirwadde kimusumbuwa abasawo bakimanyi naye embeera mwabadde ayita nga mutuufu nammwe abamulaba olumumusaasira. Moses Ali ye muntu abadde ajja abeera ku mukolo n'olaba nga butambala temumuva ku mumwa obulamu tabadde mu bulungi n'akatono naye kirabika nga assizza omukka ogw'enkomerero. Kitalo nnyo kitalo ddala. Yes, abantu b'engulu abantu b'omwajumani ayina ebintu byakoze. Ffe abatambula abadde batera tutambula tugendako sayidi zeeyo waggulu. Kolansi oyo aveera ddala gulu waliwo akatundu abakayita is it Atiak. Waliwo akatundu awo kati kakonekitinga mpaka Ajumani mu town. Waliyo enfuufu so bagamba gaali maanyi ga Moses Ali okulaba ng'eri ekkubo kati osobola okuvugirayo eddakiika 20 ng'otuuse. Moses Ali asaavinzeko mu gavumenti zonna kyenkana. Moses Ali y'omukuba officials abadde tebawummula era ndoozi omukulu ku mulundi guno obutamuteeka ku cabinet yamubalabalamu n'alaba ng'amaanyi matono. Okubeera mu gavumenti eno nejja n'endala nejja ozibeeramu oba okola nnyo oba obeera mbega. No kati kitegeeze kirabika eno baayina endagaano ze baakola n'omukulu. Manyi waliwo abantu bali mu gavumenti omwo nga bali mu lwandagaano. Omukulu yakola naye endagaano wano wonta ndika neesonyiwa. Kyembuuza ng'ovudde ku bisanja by'omukulembeze Moses Ali yali mu Yami n'abeera mu Yobote n'abeera mu Yabote 2. Moses Ali mu gavumenti ye ya Muzeeyi yaliko n'omuyeekerera era okubeera mu gavumenti ya Muzeeyi yamusembeza lwakuba nti yali muyeekera n'alokoka. Yali muyeekera n'alokoka. Of course abadde musajja mugezi abadde lawyer abadde musajja mugezi nga gavumenti ng'olina kye weetaaga toyinza muteekamu ate n'ekirala okurepresentinga abantu beeyo abadde feesi y'abantu ba Jumani eyo so nga olina omuteeka mu gavumenti okusobola okusembeza n'abantu bali abasayidi za Jumani ne sayidi zeeyo. Kino ekisanja ekisembyeyo kino abadde yeetaagisa okulondebwa. Abadde teyeetaagisa naye munne nga bw'omanyi nti ebyobufuzi olumu bituuka ekiseera omuntu n'abiteekamu omululu. Ebyobufuzi olumu bituuka ekiseera omuntu n'abiteekamu buteesi mululu ate ndowooza n'okusinziira ku ndagaano ndowooza ng'okubeera minisita era alina kubanga MP so kubanga neebuuza ku myaka gy'alina n'ebulwadde obadde bumusumbuwa emyaka 80 lwaki teyalonda oba muzzukulu oba mutabani we anti kyegambye ebyobufuzi olumu abantu bava ku reality ne badda mu by'omululu. Amazima gali nti Moses Ali yandibadde takomawo kwesimbawo kisanja kino naye olw'omululu yakomawo ate abantu ne bamuwa abantu
of course abantu bamuwa olwebyo byabakoledde alina byakoze abadde akiikirira abantu beeyo nga bamwagala ng'omuntu naye tasobodde kumalako ate n'abazza mu by-election era kyemmanyi kati bagenda kudda mu byakulonda ate tusuubire nti nno NUP efunye akaseera akalungi eyo NUP tesobola kuwangula Jumanyi NUP tesobola kuwangula ebadde empagi ya Jumanyi bagijjeewo ati kati ebadde empagi ya Jumanyi waliyo era abalala abadde balinga ye nga just baswamye buswami akoleki aveewo naye nga nabo babaagala so ng'ate nga si NUP ebitundu byeyo NRM UPC we yavaayo kati NRM yeefuga eyo kiba kizibu nnyo okujja omuntu eno kibiina ekirala n'okitwala engulu eyo mu kiwanguleyo akalulu era ojja kwesanga ng'omuntu awangudde akalulu eyo agenda kubawa NRM era awavudde Moses Ali wagenda kubawa omulala awangulawo ng'era wa NRM NUP tesobola kitalo ddala ekitalo nnyo ekya Moses Ali naye tafudde bubi abadde asaavinzeeko ebbanga erimala anaatuma mulambo gunaatuma butomi naye buli gavumenti obadde mukitegeeza oba okoze buli kimu oba okakasizza buli kimu ekiyinza okubeera ekibi kwe kubanga tewateekateekayo omuntu ayinza kuddira mu bigere manyi byobufuzi bya Uganda byafuuka byansikirano tulaba afa aleeta mwannyina afa aleeta muwala we akoowa aleeta muzzukulu so kati Moses Ali waba teyateekateekayo muntu wa famire ye ate bw'aba yamuteekateeka nga gyali era agenda kuwangula ng'alina omuzzukulu Moses Ali wabanga yateekateekayo omuzzukulu oba omwana oba mwannyina ng'agenda kujja mu kifo ekyo era agenda kuwangula ekitundu ekyo bwekyo bumanya Moses Ali eri bamwagala ate oba waliwo n'abantu abamu ava mu Central ne bagenda eri ne beekweka lwa kwogera ku Moses Ali bubi nga babalaba bino badde bamuyeeya bino eri toganywayo ng'omwogeddeko bubi waliwo abantu nga bo beekolera bu territories obwabwe so kati NUP abagenda ojjaganya okuseka NUP ze nabagamba ekintu kimu teri atagenda kufa naye bayinza ono obutamusekerera kuba abadde soka akuze ate tajjonkerangako kibiina kyabwe teri atagenda kufa newe baseka nze omanyi Kacumba alina ekintu ebitandya nze bw'oseka nga nfudde what next mba nfudde anti kiwa abalala abaliwo sigino tewali sigino okuva lwe baatandika okuseka senga kyasuula dda sigino tewali sigino yaamu nazzi kuno nga omufu taba na kibi omufu tebamusekerera naye omukulu yagamba tujja kubyogerako ebibyaziro nga aziwaleko bikozi anti kati mungolole bwe bigaana bw'olemu okungolola nga nkyali mulamu bwenfa mba nabikola dda anti kati abo bwe bakusekerera abasigalawo kye bawa sigino kati ate fe abasigaddewo gwe bw'osekerera afudde gwe tulaba ng'omusiru kubanga kakati okufa teri akulamuza nti wanaalemererwa ebbeeyi yaako tajja gula buli muntu alina okuloza kufa oba osese oba tosese oba okoze bulungi oba okoze bubi buli muntu alina okuloza kufa olaba Yesu yakola obulungi ebwerere naye yafa so teri atagenda kufa Yesu yafa yeyagalidde ate yafa yeyagalidde ati agira emigo egyamukubibwa yafa yeyagalidde yali alina obusobozi obukuze obubiziiza yali teyeyagalidde yagamba Mukama Katonda balekugambye buli muntu yazza akimanyi nti era ajja kufa kubanga anti kasita oyambala omubiri teyakaabanga afa buli lw'oliyambala omubiri teri muntu ayita kufa nga yayambala omubiri oyinza okubeera oli wa mwoyo naye kasita oyambala omubiri okufa ne kukujjira era otya ne Yesu akaseera kali kaatuuka n'agamba bwe kibanga kisoboka ekikompe kikole kitya yatya okufa Yesu yatiira ddala okufa sebo okufa naye yali akumanyi nti yeze ajja kufa lwaki yakola statement n'agamba kitange ekibanga kisoboka ekikompe kino kikole kinzigibweko kitegeeza naye yajja akimanya ajja kufa naye n'atuuka n'akutya so teri atatya kufa ate kasita obeera ng'oli mubiri teri atagenda kukulozaako buli muntu agenda loza ku kufa oba osese oba tosese ogenda loza ku kufa so kitalo nnyo ekya Moses Ali abantu betwongera obbakubagiza nti kitalo nnyo wabula muddemu amaanyi ate mulonde omuntu agenda okukola nga Moses Ali wabadde abakolera mu ngeri eyo kati nno Moses Ali wafiiridde nga Balaam ne Nameere baminisita abo abalungi bakyali mu bitundu by'ebuvanjuba
bakola omulimu gwabwe ogwabalonze ogwa local government bakusanga mu government wawandisayo abaana 100 ng'ate ku ssomero lina 5 n'obanyonnyola ebitaano ebirala biririddawa. Gavumenti ya Mwami Museveni twetaagamu baminisita nga babbalamu 10 bokka. Baminisita 10 bokka nga bafaanagana nga bbalamu bagogolere gavumenti eno kijjemu enjawulo. Abantu batandise okweraliikirira nti balamu yandibanga ali mu katyabaga. Era beeraliikirire balamu talina katyabaga kaalimu. Bwe muba nga kye mwali mwagala kati public balamu kyakola public kye twali twagala. Public twayagalanga nnyo omuntu azza okukola akwate ku batakola mirimu bulungi, akwate ku balya sente z'omuwa omusolo, akwate ku batakola service delivery. Kye twayagalanga. Kati ate essaawa eno wabanga balamu kyakola lwaki ate tulaga nti ffe kennyini ffe twanditaddeho security ya balamu. Abantu ba bulijjo ffe twanditaddeho security ya balamu ne Nameere nti kye bakola bayinza okuba bakikola mu bukyamu naye bakola ekintu ekituufu. Ate ate bakikola mu bukyamu ndowooza. Ate naawe era agwatugamba nti bakikola mu bukyamu. Tuba twagala oveeyo otugambe bukyamu kiwe bakikola. Minisita w'ebitundu bw'ajja ku kitundu n'agamba bannange essomero eryaweebwa ssente okuzimba toyi lwaki abaana bagenda mu toyireti bwetu. Ayina toyi gye yalaze. Yabadde yebibaati. Nga mu butuufu gwe atulaba mbanja yankubuuze senga omwana wo omutwala ku ssomero eri n'omusanga ng'asitama ku toyireti bwetyo owulira otya? So balamu gavumenti yawaayo ssente. Gavumenti supporting essomero eryo, gavumenti ewaddeyo ssente, gw'omuntu ne bakuwa ssente okola oluguudo. Nze nyina oluguudo olwantama oluguudo lwa Mityana Mubende. Oluguudo balukoledde emyaka 7 naye ssente zifuluma, ssente weeziri, oluguudo balukoledde emyaka 7 teruggwa. Ng'ofuna balamu okukwata ku baba bafuna contract eyo ng'ate omuntu balamu ayiteho ku oluguudo kubanga yonna agenda kujja. Nano oluguudo lwa nawulidde boogerako oba luguudo olwa express egwa Empigi. Egwa Empigi. Terukolebwa, ssente zaaliibwa, motoka zipaakinze, ssente zaali zirina okuliirira abantu. Gwokimanyi nti ba contractors bwe bafuna ssente ez'okuliirira abantu bo nga bagenda bagula okumpi awo kati olumu beekuba bokka na bokka. Nga bazeewa nga beeriirira nga bazeewa nga kati mu kuyomba kuno kiziŋŋanyamya enkola y'emirimu. Emirimu ne giziŋŋamira awo ne babeera mu ntalo zaabwe. Kati wetufunayo minisita ng'alinga balamu n'alondoola ensonga eyo tuba tumubanja ki? Bagamba okukolera ennyo mu kamera aswaza abantu abo. Kamera yo geemaanyi ate kati guno omulembe mwe twatuuse baswale bwe baba balya ssente nga tebaswala. Guno omulembe gwa kamera buli muntu munnamawulire ate tukikirize bwe kiri togenda kukizza mabega. Balamu kyakola kituufu okutambula ne kamera tulabe Diso, tulabe Piso, tulabe Giso nga walya ssente ya gavumenti nga tewakola kyazi kuweesa. Ba engineer abakwata contracts ze mutasobola muziteeyi. Balamu bamwongereyo kabangali. Balamu abakwata abasuula kabangali. Ati kati yesi yakwata abakwasa ba osi naye kati tubadde tusaba balamu aba atambula gavumenti mumuweeyo kabangali eriko abasirikale nga gwakwata muteeka kabangali ne bamutwala ku poliisi ne bamutwalirawo ku poliisi. Yes, balamu tumwongere obukuumi kyekisooka ate n'abantu public balamu mumwongere obukuumi mumulage nti muntu wawantu bye twali tusaba gavumenti ekole. Gavumenti tugikabiridde enguzi abantu abatakola abantu beegabira ssente waggulu awo kacumbaali. Balamu alipootinga wa abantu beebuuza. Balamu alipootinga wa atya? Balamu wajjeno wa mukulu yonna alipootingayo. Jeno yalwanyisa enguzi bw'ati. Mwami Museveni engeri gy'ali musajja mukulu gy'akuliridde. Omuntu bw'akula aba tayagala nnyo mukyawa. Omuntu bw'akula abanga mwana muto. Omwana omuto w'omukyawa kimukaaga. Nze nyina abaana we mugamba nti nakukyayi kimumalako emirembe. Alina omuntu bw'okula era bw'otyo bw'obeera oba toyagala bakukyawa. Kakati ye Jeno Muhoozi ye akyali muvubuka ebyo tabitya aba omukyawa mukyawe ayagala kusooka kutereeza. Bagamba Balamu lwaki atandikidde wala ajjeko wano e Mulago. First Pharmacy bagizimba ku ddwaliro ly'e Mulago ate ya private byonna bigenda kukolebwa. First Pharmacy omuzeeyi yagyogera nako. Muzeeyi yagyogerako naye kyamuluma nnyo okubanga First Pharmacy eri ku ttaka lya ddwaliro pharmacy ennene but of course
bya banene kati era abanene balina okukwata ku banene naye nga yo first pharmacy muzeeyi yagyogera bagamba Balamu aluma ensubi lumu ajja kuluma olulimu mmula ebyo byonna zonna mboozi za kutiisatiisa bamutiisatiisa ezo zonna mboozi za kutiisatiisa nze Balamu Balugahale minisita wa local government ne Namere gwokola naye mbeesiga kyekisooka n'ekirala General Muhoozi nga ye mukamaawo naye mwesiga tobaako muntu gottira ku liiso kola emirimu gyo ate njagala ogikola ekisanja kyonna togikola mwezi gumu abaleka emyaka 5 okimanyi nti essaawa nga babadde bagaba awaadi z'abaminisita basinza okukola obulungi teri ayinza vuganya Balamu teri ayinza vuganya Balamu kirira mu byalo kwata baddiso kwata bapiso abaana baffe basoma bubi luli yali abala abaana mu reporting abaana 100 mu kibiina mulimu abaana 10 what's that sente za gavumenti zonna ne zifiira sente za gavumenti abasomesa balina okubeera ku ssomero mubaamu ab'emizimu balipotinga abasomesa 8 kuliko abasomesa 5 abasawo mulimu ab'emizimu so Balamu byamuluma dda kati oyo omusajja yabeera nga tannafuuka minisita nga ebintu bye bimuluma nange ne bamala bampo bwa minisita ebyo mbikola naye bikuluma ebyo nnyo andi kati ebyo biviirako okuvumaganya gavumenti minisitule ki gy'oyagala bakuwe singa baba bakuwa nze nange njala nnyo minisitule enzikiriza okukola ekintu nga Balamu bw'akikola nga si bya protocol njagala nnyo minisitule nga nsobola okuzuukuka ssaawa 8 ne ŋŋamba nti kati ŋŋenzeewa nti ŋŋenze Kawempe mu ddwaliro nti nti abasawo bameka balina okuba ku duty tulina okubaako abasawo 8 bameka bali abakola essaawa eno tukuliko 2 mbabuuza 6 baliwa embooka enyooke kibooka enyooka n'omulimu oguta baba tebaagala baveeko baleeta abalala kubanga bajjuzizza ebifo naye tebakola ogenda eKawempe ngeyo ng'abazadde abakazi abagenda okuzaala bali wansi bayaayaana teri abayamba njagala ngaawo nzije nsindika omuntu wange mutamanyi ajje omusawo amuboggolere mubuuze musawo kyakuboggoledde kigundi nti munsongereko nti yuno nkubuuze wasoma majje wasoma busawo kugambe yitaawo njagala ofiisi ng'eya Balamu mugenda ndibeera badikiteeta NNC naddala Bafirika ennaku zino emputtu gye mulina omukulembeze waataba dikiteeta muba mugenda kutumenya so okkiriza mu dictatorship waliwo dictatorship etali mbi dictatorship ng'eyagala kwimpozinga mirimu kukolebwa eyo dictatorship si mbi nti nzize ku ssomero Kacyumbaali nsanze headmaster tabeerawo amaze omwezi mulamba ali mu faamu ze essomero kyokka nga alina obuvunaanyizibwa bw'essomero asasulwa omusaala nga taliiwo oyo naye ayitaawo banjagala obwa dikiteeta nzije mu paaliyamenti mbabuuze nti omubaka w'egindi yasemba ddi okuteesa okuva we baalayira atolowooza waali omusaala afuna gwaki kati ow'e Kampala aliwa wano waliwo omubaka okuva lwe yalondebwa taddangamu kulabikako Shamimu Malende osasula omusaala gwaki aliriddawa simanyi gyali naye Shamimu Malende abeerawa era omusaala gwasasulwa gwaki kati oyo mba njagala n'enzija n'embuuza sipiika tindaga ku bitabo byo ono omubaka yakoma ddi okujja wano nti okuba etwalayira tajjanga nti akiikirira baawa nti Kampala kyayitaawo n'ow'e Kawempe North naye simulaba ani oyo aliwawo omukyala gundi Amina Nsereko simulaba kati waliwo abantu abajja mu paaliyamenti nga bazze kufuna bufunyi musaala bannange Uganda so kati nze mba njagala ekifo ng'ekyo nga nsobola okulaba abantu abo nga ndikalabaalaba ono lwaki takola kino ono lwaki tali wano mu budde bw'alina okubeererawo muyisaawo ate nga siina budde bwe ndagaanya empaka bwe nnaabadde okulaba ayimirira ku fulo n'agamba ensonga z'abantu beewaabwe I think nalabye ebisaso ajagulu bisa Kasanda South waliwo ababaka aboogera ng'ayimiridde agamba abantu b'e Kasanda enguudo bikoze bitya yabyogedde mu paaliyamenti ekinyumira naye omubaka ajja ekisanja ne kigwako tayogedde ku bantu beewaabwe waliwo ababaka aboogera waliwo n'ababaka abatayogera omubaka najja abantu beewaabwe ekibaluma
tugambe ebbeeyi y'ebirime naye n'otandikira loopu bamulonda bubi loopu takwatagana n'abantu beewamu takwatagana na kukola kwa mirimu takwatagana na kukyusa kwa ggwanga lino kugenda mu maaso okitegeera nze njagala nnyo omubaka emabegakawo nabaddeko ew'omubaka Didani mubangizi ng'olaba ebintu byakoze tannaba kuweza dde emyezi ebiri mu parliament naye ayina ebintu bye yakola ebiyamba abantu ku kitundu kati omubaka ng'oyo olaba nti alina kyakoze eki naye waliwo ababaka wano nga amannya g'ebyalo bw'oyogera erinnya ly'ekyalo omanyirawo nti oyo omubaka aliwo ate nga talina kyakoze abo mba ngenda babuuza ebbanga lye mumaze mu constituency zino mukozeemu ki Didani agenda agaba emmwanyi Didani akoze zidayale farms Didani akoze ebintu bingi ku kyalo so oyo omuntu ng'oyo aba anyuma okukulembera abantu kyokka ate ekyewuunyisa omuntu ng'oyo bamulwanyisa nnyo okumujja mu parliament kyokka bano abalayira ne babuuka bo tebaboogerako abalayira ne babuuka ne bagenda ate bonna bali mu NRM ne mu NUP yonna gye bali kati nze mba njagala abantu abo mbakwate nga bw'olaba Balamu mbakwate ng'obuyinza mbulina nga ne security njirina bayitaawo Balamu kyakola ekyo omubaka wa palamenti omutuufu siiki yandikoze buli minisita akiikirira ekitundu ekyo mwali buli minisita yandikoze ekyo buli mubaka wa palamenti yandibadde alondoola ensonga ezo omuluga palamenti omubaka ogyeko okuteesa amateeka kulondoola sente za gavumenti constituency ye nesiraba nga omubaka agenze ku ssomero n'agamba kiri kitya balya nabo ate n'ekirala kati ensonga ng'eyo essomero ng'eyo omubaka w'ekitundu ekyo tabayo na mwana so kati tebimukwatako oba omwana alidde atya oba abaana babapakidde batya mu kibiina oba abaana toilet bagenze mu efaanana etya ye tebimukwata gwekimanyi nti wano waliwo ebitundu ng'omubaka bamulonda mu constituency naye nga sijja abeera Kampala bangi nnyo ng'abeera Kampala ebyo tebimukwatako oba kyalo kiriko ki oba enguudo ziseera zitya nga ye tebimukwatako ate n'ateekawo olugezigezi bamala ne bateekawo olugezigezi minisita yenna okugenda mu kitundu kyange yandibadde asookanga kuŋŋambako tebagenda bagamba mwe mubuusa abantu abo mwe mubagamba nti kati minisita ajja ne bavaawo tebagenda bagambanga constituency tewagigula minisita aba wa ggwanga lyonna goba just wa constituency eyo tebagenda bagamba kuba mwe mubabuusa Balamu agende maaso genda mu maaso okole ebintu byonna kale nga bw'olina obikola abo tuvaawo alowooza tuliko ku entertainment kati ninnyo oluyimba nassanga kati tunagenda mu entertainment abaana abaafudde Honorable Muyingo minisita yavuddeyo n'awera tours zonna ez'amasomero eyaziweze yazisuspendinze omwaka guno gwonna mu bigambo mu kikubanga yakyogedde eggulo yagenze okyogera nga waliwo obukosi abali mu kkuba bagenda kati nga baasi era gy'olaba endala eyafunye akabenje abalredde bo badde bagenzi naye nga abatannaba kugenda yaweze trips z'amasomero gonna zaweereddwa ffenna we twasomeranga oba kyekyatutaasako bazadde baffe tebayinanga na sente zitusasulira trips za kajanje nze saagendako mu trip zabangayo naye nga oluusi zabanga za biseera ebiseera ebisinga zabanga za kigendererwa tebagenda soma field waaka basinga gagendanga Kasenyi ne Nairobi Breweries bagenda mu Nairobi Breweries ne bagendako mu Naitiru ne bagenda ku National Theatre ne mu Zoo ne National Theatre bagendanga kola biki kulaba kizimbe ebadanga so trips ennaku zino study tours ennaku zino zafuuka business zakubbiramu sente mu z'abasomesa so weekanga nga omwana wa nasale ki ekiba kikumukugisa Kampala omutwale Kapchorwa agenda kusoma kyennyo kati yabadde agenze omwana wa nasale omwana wa Pitwe Kapchorwa aba agenze kusoma ki kulaba gundi Sipu Falls mutwala wa P7 kati omwana wa P1 yasomye ku Sipu Falls tebannaba azaagazaaki omwana wa P1 tomusomesa Sipu Falls talina kyazaagaza so weekanga nga twawulidde nti buli muto gwadde gwa mitwalo 23 okugenda so omuzadde yabaddeyo n'abaana basatu yasasudde
emitwalo egiri mu 7 omwana wo gendwa okulambula CP Falls. So study tours ezo bazisazizaamu kati nze kankubulire saagenda ku tour siina gye simanyi kati kuba weetutteyo neetutte ijjukira nange lumu twali tugendako mu zoo twali mu kirasi ki bwe nagamba tana nagamba oli etwalayo ng'okuze era bwe nakulakulamu ne nfuna gye nasooka okwetwala tomanyiyo kati manyiyo yonna gye baatutwala oba gye nawuliranga abaana gye baagendanga kati omuntu gw'otwala mu Nairobi Breweries oli sure nti buli ali mu tuwo omwo ayagala kuyiga kukola mwenge oba kuyiga bikola mwenge byagazaaki kati gwoddira okola omwenge era gundi gye nakola tuwa yali ya Kasenyi yokka gye twakubayo gundi era gye nakola Kasenyi n'endala field waka yali ya Katale oba kaali kaawa era ezo bbiri ze nakola mu pepa n'enkikola ki kakati ezo study tours ezo ndowooza tupimeepimengamu olw'olumu ate n'ekirala ezaffe era bwe zaakolanga ane bazadde baffe baali baavu kuba tours ezo zaabanga za mitwalo egi 3.4 naye era nga tetugenda era ssente budde okuzaali bakukuba ekiboozi bakukuba ekiboozi mpaka lw'osigadde sente zaalinga nnyingi ate nga baba n'abaana bangi ku ssomero tetwagendanga naye weetuli twafa so abaana olumu nammwe mukitegeere nga omuzadde bwakuleeterangawo ekiboozi ekikujja ku mulamwa mmanya kyaba ategeeza togenda naye Katonda munene kuba mulimu abaaganya abaana baabwe okugenda nga maze nosasula ssente so accident I think accident ebeera accident naye era n'abazadde omwana takuggyako kutegeerako kati omanye teeka abasomesa gye bakola omusomesa asindika omwana ewaka ng'akaaba omwana ajja akaaba mami wontasasulira ne Glory agenda ne Kasimu agenda abazadde bamusasulira n'owulira ennaku abazadde waliwo omuzadde gwendabye yagambye nti omwana we yali aganye nga talinaamu ssente n'amala n'agenda neyegayira director n'amugamba omwana mutwale ogate ku school fees gw'omumanja nja kusasula mpola mpola omwana yafudde waliwo n'omulala gwe nawulidde nga taata w'omwana yagaana yagamba maama wo omwana owange takola atya tagenda kutuwa maama n'atetenkanyanga naye omanyi abakazi ku baana mayiyayiya omwana n'agenda omwana teyakomyewo omuzadde yadde akaaba kimu taata wo ngenda mugamba ntya okitegeera kase yakitegedde olwedde yamugambidde awo yakitegedde naye gwe omanyi okuba nga wabadde ogaanye omuntu okukola ekintu n'akikola ku mpaka obukazi obutawulira bw'abakyala kuba kati abasajja olumu tuba n'ebyogera naffe olina gy'osamira omukyala tamanyi basajja basamira basajja balina omwoyo omutukuvu ayogera nabo ow'enjawulo omwana tagenda omwana n'omukaka kisooka n'ombulya ssente ezo wazijjawa baba n'obubiina agamba nze akameeza kwe natoolatoolanga akameeza kwe nafisafisanga maama gundi nali mubanja sente z'ekibiina omwana wange agenda asanyuke please osobola okwagala omwana okusanyuka olunaku lumu n'okabira ebbanga lyonna so tuwa simbi naye zibeeremu omwana omuto mujje wano ng'omutwala ku Freedom City kulaba biddole ng'omutwala mu zoo kulaba ku bisolo tomujja wano mutwala kapicholwa talina kyeyetaaga CP Falls ajja ziraba ng'akuze naye nga twongera okusaasira abazadde bonna ababaana abafiira mu train yatomera baasi waliwo abalala abaddako ekiro yabadde yakuna baasi yakuna mu weeks 2 amaziga mangi bangane CP Falls ezo nazo zeesalira mbukati yasaze yawedde anti kati waliwo ebifo ebimu akuya nyina omuntu gwe nalabye akyogerako ku social media waliwo ebifo ebimu nga temumala gagendayo nga waliwo okubaawo ebikolebwa mu okugendayo nga temumala ekisooka nga temumanyi misoso gye bakolera eri ebifo ebimu birina emisoso ebifo ebimu bya buwangwa birina emisoso ogendayo mujjamu engatwe mugendayo temuleekaanirayo kakati ne mugendayo bugenzi notwala abaana abato otasobola kunnyonnyola kintu kitegeera ne badda mu kuleekaana n'ekirala abazadde abakola tours tosobola zibaaninga for good bazisuspendizemu kodisiya zijja kuddamu zibeewo naye badriver abavuga abaana babeera ku tour mulekerawo okubeera like nga excitement y'abaana ate nammwe ebambala
agiwadde okulwa mu mukubo ndwemulago naawe n'owuliriza abaana n'okola otya. So eyo excitement, yes, abaana babeera bakiwaga eri kwabo baba banyumirwa, naye gwe engeri gyekiri gwobeera ku steering nga gwovuga abaana bano oba olina okwekontrolinga. So abaana bano video zolabe ze balaze ezasembyeyo badde bataddeko music nga embeekulu eringa embeekulo bali mu kunyumirwa, tebatudde wansi babuukabuuka. So ekyo olumu kyambala driver naye kuba olumu driver kati nze tuwaze nagendangako twagendanga ku bya competition bya mipiira nga babatuteeka ku kiroole. Walinnyako kiroole? Walinnyako ku tracker? Kati ffe intercompetitions ez'emipiira n'okuyimba biki amasomero twalingawo bbaasi. Amulinnya loole. Ogenda kumbuuza oli wa mwaka ki, ndi musajja mukulu nga tulinnya loole nga batuteeka ku loole, abalenzi n'abawala mwenna mubeera ku loole. Loole we yeewunzika bwoti n'onyumirwa, wedde eno n'onyogwa ku muwala n'onyumirwa. Byatunyumiranga ebyo. Mwagwanga ku bawala? Anti twabeeranga wamu emabega ffenna. Doosi ne sports master nga batuula mu maaso ne driver. Loole yasombanga enku yatutwalanga ki? Bwedda bweti ng'omugwira. Kati firimu yasinganga kunyumira mu kudda ng'obudde buzibyezibye. Twanyumirwanga zitrack ezo. Tebaali mabega? Abasomesa? Abasomesa babeera mu maaso. Omusomesa tadda mu baana mabega, tweyagalanga ku ziroole ezo. Era nga tetwagala etuuke. Tetwagala etuuke. Olwo ke weegombanga oyagala n'okasembera. Kumbe waliyo abalala 7 abaana babo akeegombanga. Kati ne mubeera awo bwe mwesindika bwe mugira muti naye nga nakate kalina gwe kaagalako. Kituufu kabaako ne gwe kaagala. Kati ne mubeera awo bwe mwesudiya ja kuwasa naye obuto bwa kitumbaako. Ozijukiza akadankeko ku ssomero. Anti nga bwe buti bwe ssaawa ng'emu bwe baamalanga. Kati buwera 12 awo bataddeko amataala bajiragira walaba mukasonda kati ffe twabangamu n'omusomesa nga atambula. Akusanga okakutte mu nsonda n'ateekamu omukono mu makkati. Mwete zero distance nga muli ku zero distance. Kibirige. N'owulira obulumi. Nga bagambye mweyawule. Kati nno ffe ate mu masomero mwe twasomeranga nga mulimu n'agaana ga kawulu ageepikiranga abasomesa. Ng'era olaba kimunoonya. Somesa naye wabwe wikitibwa n'agambye enkyaba nandaba batya mu kiraasi. Naye ng'ebyana byabeepikiranga. So ffe ezo trips zaatunyumiranga naye ng'era zaali intercompetitions nga bya masaza. Tuva wano tugenda. Era abamu baagwanga. Ezimu zaagwanga naye tebyalinga si nnyo. Ezimu zaagwanga naye si nnyo. Naye kale ennaku zino bw'otunuulira bbaasi eyagudde bagamba yabaddemu abaana 107. Bbaasi beetisse abaana bangi. Kitegeeza omwana omu aba yatudde n'asitula abaana 3. So baba bangi ate mu bbaasi nga oba olumu ne driver talina experience mu kuvuga ngendo mpanvu ezo. Ze ndowooza badriver b'amasomero bandibadde si be bavuganga trips ezo empanvu. Bandizose bakeberanga. N'obutamukebera mugende mu company zisaabaza abantu engendo empanvu. Mufune bbaasi yaayo oba muhayalingeyo driver. Zi global, zi tausi mufune kuba abantu babeera experienced. Abantu abo bagende yadde nga accident ebeera accident. Naye at least oba otaasizzaako ekitonotono ebiteebereka ku accident eyo. So abaana tubasasulire tours ensaamusaamu. Olaba ne swimming yennyini. Naye n'abaana bafiira mu swimming. Ne swimming yennyini. Teyeetaagisa nayo. Amasomesa gakaka abaana okuleeta ssente za swimming. Iffe twasomeranga tetwaswimming. Ate olowooza baabawuga. Baba tebawuga bagendayo ne balinnyako mu mazzi ne bazanyirako mu mazzi. Ne bagakubakuba tteke. Ekyesatu kyo ne kiggwayo. So omuzadde yandyagadde omwana we abeere swimmer ndowooza yandibadde amufunira swimming lessons. N'amutwalanga nga ayina n'amulagirira n'abeerawo awo. Bw'oba oyagala mwana we abeere muwuzi that is. Naye ebintu ebisinga bino byajja mu masomero nga malya nsimbi. Ate abaana babateekako ka pressure naffe ne bakatuteekako. N'olaba omwana nga bamulese ku swimming ng'owuwo yekka ali mu kufa. Banne bamulese n'owulira ennaku bo abeera mwana wo. Kale basewo ne bannyabo ndowooza ensonga zeezo. Kenzo tumukooneko katini bagambye yamadalinze oluyimba lwa Nassanga. Naye kati aganaga oluyimba lwakukoze eki? Oluyimba anti I think alina show.
kati ayagadde ateekemu ka vibe k'abayimbi abalala maybe nabo ate nabo okumuyimbira ku show. Oluyimba yaluse. Oluyimba olwazuukidde lwabadde lulamu nnyo ku luno olwaddiddwamu. Nze big up ngenda giwa musajja wange yekka ye yakozeemu yataddemu layini ennungi. Liri Puzzle Lunnabe. Liri Puzzle yayimbye. Liri Puzzle Lunnabe. Liri Puzzle yakulukuse mu yayimbye bulungi nnyo. Yakulukuse mu luyimba. Ne Wizo yayimbye. Aha, ne Wizo Manizo. Ne Wizo Manizo talent ekyalimu. Liri Puzzle ne Wizo Manizo bakoze bulungi mu collab eyo. Ate Wininwaji. Wininwaji yabadde 5-5. Wininwaji ndoze kyamuteesezaamu kuba nti yabadde mukazi. Naye awo abaddewo omulala abadde yayinza okikola singa mwataddewo Vinka. Wininwaji omukubye. Singa mwataddewo Vinka. Wininwaji ebibye saabitegedde. Naye ng'oluyimba aganaga oluyimba adde oluleka. Waliwo omulala gwe kennakuwulira ng'okoze concert ekiyimba kyo kyatandise okutambula ku TikTok. Anthony Sente. Anthony Sente. Kale naane nkwewadde kennakulaba ng'otegeka Anthony Sente. Naye ayinza odduddamu. Ontwalire ku balongo. Anthony Sente. Oyo mutabani wa Bebe Cool. Bawa akayimba ne Zuwena. Mutabani wa Mata. Mutabani wa Bebe Cool abayimba kiwoko. Oluyimba lwazuukuse naye tekitegeeza nti ate okole concert. Naye buli akakubanda aganaga nafuna ku bantu. Aganaga poza ataddewa Forest Park. Wano Buloba. Abantu b'omu kyalo bajja kweyo Buloba kyalo. Bajja genda. Bajja mulaba. Aganaga abantu b'omu kyalo bajja mulaba. Aganaga legend by the way. Nasanga oye kansanga. Aganaga legend abantu b'omu kyalo bajja mulaba. Naye senga abadde atadde wano abadde ajja jirya. Aganaga legend. Legend kyeki. Legend yaliwo mulembe. Asimule yaliwo nti legend. Anedda. Legend yani. Kati gundi yaliwo. Aliwa. Obulamu bw'ensi Mad Tiger. Is a legend. Ate ono yayimba Batudize Federo. Jingo Show. Legend. Jingo Show musajja wange. Jingo Show legend. Legend kyeki. Legend yali abaddewoko n'aleka oluyimba nga nawe osobola odulicognize. Si buli yali abaddewo nti legend. Bannaye wamma muntu tangaala. Legend yani. Waliwo omuntu eyabeerawo. Naye nga mu kaseera ako. Nandigambi yaliwo tuusa mu lwaki ngamba nti yali legend. Kati ate ali legend yakuba one hit n'azikira. Kati Khalifa si legend. Khalifa legend. Khalifa asobola obeera legend naye mu maaso eyo kuba akyaliwo akyatambuza. Andi kati lwaki mulaba nga legend? Mpayo ensonga ezimufula legend. Music yaggwako. Kati Khalifa omulembe guno music w'omulembe guno takyamusobola. Amusobola Khalifa si mpayo oluyimba lw'olupya si mukulu kituufu si mukulu. Naye olaba ne Chameleone akyakuba. Kati Kamiri be ba legend abalemerawo. Walabyeko omukadde atava ku mpagala nga sawa binaba mukaddanyirira nga sawa bina kati nenga kikayo bulenzi bwo kukyalo nga sawa bina kyasobola okubisanya n'abavubuka be ba Chameleone kati Chameleone legend ali naye wali kati Khalifa the legend gwe manyi ye muntu alina omukululo ogwenjawulo ogusuka ku gumu for example tibonulya Chameleone azadde Good Life azadde abayimbi bangi nnyo abavudde mu Lion Island ne bakutteko nnyo ne bakola ki likes of ne Bobby Wine legend tosobola kimujjako ne Bebe Cool abantu be bati ne kakati tojja leeta muntu nga Jingo Show yakuba Batudize Federo n'ogamba legend waliwo legend omugumba Owaino leeta emikululo wane bwovaawo oli bwayimirira agamba nze natandika okuyimba gundi ye yannyambako negomba ono. Waliwo legend omugumba Khalifa ba legend abagumba tebalina gwe bazaala naye ate ng'olina by'obalabirako n'omanya nti omuntu ayambadde engatto bw'etyo akopye Khalifa. Omuntu asibye akaviiri we katyo akopye Khalifa ng'ayina gesture ye nga ye ng'omuntu. Ojukira tulina we twayambalira ebipale nga babiyita Red and Weasel. Bichecked ebyo Red and Weasel babyambala mu luyimba ki
butter bread and butter kati abo ba legend balina kye balekawo ne mukineeminga ekyo ekipale bakiyita radiant ne Kalifa tufule legend ku lwengatto Kalifa legend olwengatto n'akaviiri n'ako akazina ako kabuuka ako legend legend naye nga Kalifa ganaga oluyimba baaluse wabadde olekawo luli olwakoledde kozi wabadde olina kwongerako eyabadde opportunity ekudduza mu studio n'ofuna omuwandiisi n'akuwandiikira oluyimba lw'ogenda okwaniveiringa lw'okola concert y'olwo kikukomyewo kubanga agambye nti omulembe guno takyagusobola tekyamukoledde kuba ne katuli mumwogerako lwa luyimba yakozeyo oluyimba olupya anti tumwogerako lwa concert bwenaggwa tunaasigala tumwogerako tiyakola kolabo nagatta abayimbi ab'enjawulo nti yatta oluyimba ye muyimbi yekke yafunye oluyimba ne luzuukuka n'alutuga yalutuga